Yes, kuu PROJOURN media atemwe tuye omukulu Muhoozi avuddeyo natangaza kunsonga eyo mutwala mukoti ya East African ate mumbeera yokubanga esaawa zino ali mu campaign atenga mwatu takirizibwa kukikola olw'ensonga nti akyali mu maje. Yes, omukulu ono Muhoozi kigambibwa okuba nti ye aze a campaigninga era nga tuzze tumulaba naye nga ate tafunanga baluwa ye muja mumaji era mumbere yo Muhoozi ono ayanukude na gama nti ye tanakola ku campaign ya denemu ule nsonga nti ye akola charity eri abantu obaba na Uganda na ye bino byonna agezako kuwudisa bamututte mu kkooti nenga ensi yonna ekimanyi nti bino byakola ate mwatu ali mu campaign sinakindi atandise okutekinga over emirimu za kitaawe Museveni ule nsonga nti mulabye ne mu nguudo yagenze na meetinga ate moto abakwasaganya enguudo era natandika okubako engeri nabo gy'abakunyamu ebibuuzo kubinya ebijjudde ekibuga Kampala. Twamulaba ate mu bantu ab'enjawulo yagezaako okuwa obuyambi ayina be yawa saidi zeyo ente ezisoba mu bibiri so ate nga ayina rally ez'amaanyi z'abakoze nga bbala mu amazo musombera abantu okuva mu byalo ebyenjawulo so ye okuvayo okwegana tekina pointi gye kikola kubanga ensi yonna eba ekirabye. PROJOURN media.